kunsuumula okuva okumutendera obwobukulembeze bwa ggombolola mutube na kawuga ate n'asiima n'asumusa n'azza kumutendera ogw'obukulembeze bw'essaza kaakati nga nze Ssekiboobo ow'essaza Kyaggwe. Kirungi nnyo era nsiimye, nsiimidde ddala mu ngeri ey'enjawulo. Nneebaza mu ngeri ey'enjawulo abantu bonna be mbadde nkolagana nabo ku mutendera ogw'eggombolola awamu ne mu ssaza, obukulembeze okunambika mu kino ne kiri okulaba nti ggombolola litambulira ddala bulungi nga bwedde litambula. Nsaba abantu bonna be tubadde tukolagana nabo ku mutendera ogw'eggombolola ate be tugenda ku mutendera ogw'essaza obuwabuzi okutambula awamu ate kweyongerera ddala. Neeyama okutambula awamu n'abantu bonna mu ssaza Kyaggwe okulaba nti Kyaggwe ate adda ku ntikko. Twala okusiima kwange eri Ssaabasajja Kabaka eyasiimye n'ayatula erinnya lyange okumukulemberako eggombolola eno Mutube na Kawuga. Ku lw'ekika kyange ne famire yange neebaza Ssaabasajja Kabaka olw'obuvunaanyizibwa bw'ampadde. Neebaza Mukama wange gwe mbadde mpeereza naye abadde omwami w'eggombolola eno Mutube na Kawuga.